kwatagana n'okudda nzire mabega wa Bobi Wine nze naye twamala tukata neetaaga senga alya neetaaga senga yakimanyi osegedde senga yali atwetaaga bangi nnyo senga yali abeetaaga senga ali nabo osegedde nenze naye twakola ki era nkubulya mukwano gwange gwayagala okunkyawa mbula okubasiwagidde Bobi Wine mukwano nkyawa nze naye twamala nkola byange akola ebibye osegedde ekyo kiri kiriya simulinaako buzibwagendewa mu maaso naye mukwano tontiisatiisa emuntiisatiisa nze wamu okitegedde I'm not here to incite violence. I'm a very peaceful man. I love my country. I wish my people well. Nze nkimanyi nti one day one time okulembeza bujja kukyuka nga mukama akoze ki ayagadde era busobola n'okukyuka nga mmwe mwekuŋŋanyiza ne muwera bangi ne mubukyusa mu ngeri yonna naye bwe munaabukyusa tujja kubawagira gende mu maaso naye temunsaba nze okugamba mu nva yonna ndikugamba abantu bagende beekalakasi I will not do that. Abayimbi abamu bali timid babeerawo ne bakankana gwe ng'ovudde okutunula kw'abo abaagala okugenda okukola ebikyamu baabantu abalala bagamba ki baabantu abantu baffe bangi eno Uganda erimu abantu emiliyoni 1.6 bo bagamba ki mukwano gwange teri atalina ddoboozi naawe olirina gw'okozeewo ki okisegedde buli omu akole kyasobola okisegedde buli omu akole kyakola ki kyasobola